Aterero nyinzo obute tondera muntu yena eragwa abadde tan following chechisera okwatemu ebibyo tano ze ndi musajja muteso president wango wegwango mulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu kasoke nkwetondere kuba video jenko zeno sisobola kukwetondera never newebe kunyiziza nze bino sabitegedde. Sabi tegede mulo. Sabi tegede ngo muntu. Nga wega totia ne jema. Wega totia ne FDC. Sabi tegede mulo. Bandi kutesele kita devya manye namba yange. Nina following ye following. Njogera video netu kama mtu wa rogu waba. Ntumuka kasate mugu etaga. Nwachite mungu vila ne mungamba, ntiwe tuba tugendo kwega tane FDC walu wakatambula, tosobia. Katimuli ndako ze solu limi olusobia kuntegera yange, mujemu mvunane. Nze vino sabi tegede. Kyagulanyi, tutambude president wafe, vakubana baku jubisa baku follow ingango imba, baku wabiambu tosobia. Nze sibi tegede vino nawe, sabi tegede. Banolwedde baalemwa. Bino ebibiina byonna byewegasse nabyo bikusinga obukulu. Oli mwana. Naye abantu abakuwanise okufuuka nti ekibiina kya NUP ky'amaanyi ba social media omaze abaana bakadama amaanyi tebalaba kiddako. Kuba baamala okuva ku byesige ne badda ku ggwe. Kati ate ggw'olekeredde abantu abakaabira abaana baabwe abali mu makomera, abakaabira babba baabwe be basse, abakaaba olw'ebbeeyi y'ebintu, toweegasse nabo weegasse kubali mumwagala kalulu kawamu hawu kalulu. Abaana babano bali ku piki beeyokya. Abana bali kuno, bali nzo fuwebu fuyi wiso. Mchifo kwega tano mtu owansi. Balavire kama inyigaba, ntukera kumacha gamba, sigeda kwega tano FDC. Mutekewe mbeda, ulaviva geto yuti. Weba stuka. Abasajja batu dizafia, veta agafia. Binevyo kwega tama my president, sigeda bigu minkiriza. Mulo, sigeda bigu minkiriza. Nze ndi kuma wango musana gunjo choma nyiso ze bampitira. Mwa batu ngamba nti mwi muntu alwane mbere jachuka. Nalia wantu nge mbere sinunji. My president, abana bali makomera. Baba kwata kubigambo byo wabagamba. Mulonde, ebisigadde mubinde. Kere. Tuwabagamba ko nti mulonde webatu ba tugenda kwegata ku byesige tununule gwanga byesige yale mwada chichi agenda okuleta okakasa byesige tamanyi ebanga ya malane mu 7 musiko tamanyi webakola mu bomu njingirire tamanyi webalumba mu bantu kubocha goloza dictator tugenda kumuwewe tabuwewe sibwetu tyo. Musimanyi tumuwewete, tuwegate na haba muliranye. My president oba watia, gamba abantu. Avaya mvume, oba dondisa, unsindikira sentezo, stopping. Genda kupeji yange, unfollowinga. Genda kubuli mkutu, tomfollowinga. Nze sibi tegede. Mugenda kutami abantu social media. Museveni wa fear, yetaga fear. Teyetaga kukungana. Obulurubabu kututeko olaba. Ofiridwa n'abaana b'abantu. Baba kubanja. Ruwai nao wegatane byesige hawu. Chise tugendo teka wo. Towe tumangako tuwahaburwa. Gwe Kyagulanyi Ssentamu. Webiba bikulemeredde. Komyawo Bobi Wine omubanda bageto yuti tetuteesa. We gava mapesa tugaku. Geto yuti totesa. Tukomia wabo biwaini. Kyagulanyi chintu chikutudemu. Nze sabi tegede.
Mwategede jendi sagala nsindikira message ngo ngaba mbuvu nye president. Tobi nsindikira nawe. Musimanyoze mu president. Oba tondisa bireke. Ndalua chibi no bia peninga. Abana bakulaga konti ba mariri vubeyo cha. Nga wegata na bano ba feria. Chiringa ba bizonto weba negata nebagun. Weba nadaka tamale mirundi. Ole dekale mele wa komedi. Kadokita ti amale. Atenga bakaza. Katenzo wenchila bila mweyo formati. Bano bale mwada. Tugenda kunganya bulu kankubuze. Katugenda kola wetu ti. People. Power. Enkofira tugera jamba langeriko FDC simanyi. Wemu wangula mgera tula muntebe babiri. Sili tegera minu mia mutue. Senga mwangambie. Nti FDC zona jema bichibi egase gwe president yomu. Ni ate mwena mumwe gatide wa mutu alite tubalaba. Bane mutu bale mwama gezi. My president no. No, the civite gede. Mulo civite gede, civite gede. Ono musajja dictator siwa kubembeleza. Miaka satu mweta na agenda mwana mumubembeleza. Oya gara gama mbotu, otu sindikiriza tutuke. Mubili simanyibi abili mukaga. Ngabana bagala wiso bakula geko ntiba imiride na awe. Tutuke mubili abili mumukaga. Temu tutamia struggle namu. Oba tonjagala, tonjagala, uwo kuma president mukume, nange nina kujie mpitamu, nina urumi buwe mpitamu, nina wana bantu kila nga tebasola kutu ukirira. President wange, nga tebasola tu, nga bali uwa rumbuye, kati chitegeza ni rumbuye biyari ayogera. Bambi bifu, ebanga musajja atulia weleza, lifu, fenawe tuze tukubamu yesi genti, project ya museve, nibili inge bifu, obo mvuma mvuma, neguli mtu nantegera ye. My president wegendereza abantu abakuliranye. Obebi obufuzi walio igabi yige to wandi ze wandi sigade mu music twali tukuwagira anvuma anvuma nze sabi tegede. Atenze teri antegerera njagala nyo kwe tegerera. Nzama nye na kujempi tamu. Ndi mudungo musana gunjo cha teri amanyi. Ngonyumi zambo ze mu president. Nze ya ngamba konti si yeta habulwa ambu yeta wabulwa. Nedda. Debyo sabi tegede. Obudde. Na yo manyo obudde. Omanyo obudde rumbuye bwa senga ayogera ku bintu bino. Abantu ne batuuka ekiseera nga situageri ku rumbuye. Yakuba ku byesige. Tusawa yali we twegatta ne byesige. Nga kye twandyegasse n'abantu abafiiriddwa babaabaabwe. Abantu abalina abaana mu makomera. Ne tubabuuza. Tuzako kimusobola okulumba. Netulumba. My president bino sibitegedde never. Mujje munjajinge. Sibitegedde. Mubyaddala. Abantu baagala action. Museveni yetaaga fear. Tewakyali kalulu ke tugenda kunganya. Kuba yakakola. Yaine boxes zibukola. Yasasula ababubala. Bawini odolo. Mugenda kola ki. Ah.